Chaotic Entertainment. Mwana gwe Lilian, yuwe nagama tunonyobu bala. Ngantambula tambula ngambu wako. Shia. Nagude kubala ngobu, busatu. Ngawabu sanziu. Kati gomuntu omupie ya kaja, kuno. Ngambu tia ntino walabiyo bubala jevuli. Laba nono. Nzebagaye mnotambula sigina asonga. Natambula mnyonga gena mkatale. Nenonyobu bala paka winavulava. Nzenga bantu mamukatale bulikanaku sina je nali mbula bekati gwe wala isina kukiriza nanti gwe tobugenderera kubunonya naye nga kyetugenda okola tugenda bulungi nnyo nobugwe waffe tubukyusize eri tugende mu kibala banange kati kale okugenda kosigana naye batya we batu bana tutegeera muno twagenzeeyo. Nedda, tetugenda okola, tugenda kwefula tusabe permission, kwefula bagenzewa mu katale. Tugende engoye zaffe bulungi nnyo mu kaveera, tufulume wano n'engoye zino ezisiibwamu, nga bagenze mu katale so ng'engoye zaffe ziri mu kaveera. Tutuuke eri, tukyuse, tuseeko buli obulumbo, okitegeera? Kati ate, bwe tubeera eyo ate ne bakomawo nga tetunadda. Ebyo byonna byonna erina bizibu, wasoose birowoozaako. Nedda naawe. Gwatali musibe kati weyaliikirira ki? Wano tuli bakozi, tetuli basibe. Kitegeeza bwe tunaagenda, tulibaddemu okudda essaawa ze twagala n'okufuluma essaawa ze twagala. Nze bintiisa. Waliwo nnaakonkona. Maama, nanyanzigulewo. Agenda. Mubadde mukolaki? Tubadde tunyumya mbi yaffe ne Lilian. Muli ba mukwano kati? Nedda, just tubadde tunyumyamu mboozi. Ngoberera. Sibyo nawe. Ndowooza nze mba nkubuuza. Sibyo tano anti. Nga ndaba otandise okumera. Nga ndaba ojjirira. Bwe nali nkuleeta nakugamba nti. Wanje? Saba kunsanyuwa anti. Nakutuuza bulungi nnyo wano ne njogera ebigambo byange nga bitegeerekeka. Ne nkunnyonnyola buli kimu kyonna. Ne nkugamba tewali nsonga ekutwala kuleeta kukolagana n'abantu balala. Bw'oba owulira nga tolina byakola TV weeri. Laba TV. Kwate kuba ogenda mu kisenge. Kati mutandise okukola obukuukulu mutandike okutuwewula. Oganda mwe mutugeyerwamu. Olwede nina ekizibu ekimmala kati ate nga teko n'ekikyo. Ng'obeera gwe ebizibu osobola obbyetikka. Nziraamu njogera naawe. Nedda. Saagala kuntabula kalo. Okukwata okuzza ewammwe embirizi tekinnina mbuzibu. Ku bibiri ogenda kulondako kimu.
Either kwate kubona dembirizi oba okusigala wano kugondera amateeka gange. Ne nkugamba buli kimu nga bwe nkyagala. Ma. Ugamba kibona katere. Sina tabu. Chichi fulanka. Ndi bulonji. Fulanka kulike emikolo. Emikolo jyo jaggo twajitamu. Na ye? Yesebo. Nina muli kyembadde njagala okumanya. Oba neme kuddaawo nga oba nkifune ku muntu mulala. Oba nsumbuwa omutima gwange nga ndowooza kino, ndowooza ki. Fulanka wange nga bwe mmumanyi. Ekisooka omumanyi nange nkumanyi. Butereevu. Okitegeera. Era byogenda okumbuuza nabitegeeredda. Fulanka. Omukolo gwali gwa ddala. Wagwa mulaavu ne mwana muwala oba. Ekyo abantu abasinga kye beebuuza naye. Omanyi abantu tukula. Bingi bye twakolanga myaka gyaffe giri egy'emabega obimanyi bulungi nnyo. Naye kati twafuuka abasajja baki? Tuteekeddwa okuba n'obuvunaanyizibwa. Omukazi namuwasa ebya ddala, omukwano ndi mugwa ddala. Ate kirungi nti siraba mulabe nti muyiga buyizi. Kuba namuyiga dda. Manyi ekimunyiiza, manyi ekimusanyusa, manyi wennyiga. Ontegeera kye nkulaga bulungi nnyo. So si wakuyiga buki? Buyizi. Amanyi mukola ki? Mumanyi. Omanyi Fulanka? Ekituufu wakola kirungi. Kubanga mbadde nkyebuuza kye mmanyi nga n'abalala bakyebuuza. Kuba ekisooka n'akasente ffe ketwakuwa okuteeka mu mukolo kaali katono. Ate gwavaayo bulungi. Era ekintu kino kye wakola ky'amaanyi nnyo. Yesebo. Ng'ovudde ku ekyo ky'ogambye nti twakula. Naye ate omukwano guno ogulaba Fulanka. Abantu bagenda ne bagubuusa amaaso. Nnyo. Naye omukwano kintu ky'amaanyi nnyo mu bulamu bw'omuntu. Olw'ensonga ozimba ebintu bingi nnyo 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 nnyo. Ng'obizimba lwa mukwano. Omanyi nga bwe nkunnyonnyola nti abantu tumala ssente nnyingi mu bintu ebyo eby'obwenzi ebyaki. Kwakati gwe level yo, at least hoteri gy'osembayo okugendako eya layisi erina okuba ya mitwalo nga abiri. Kati gw'okubamu n'obalamu nti omwezi ngenzeyo emirundi emeka ne bwe gibeena ekinaana kiba kigudde ate si kyokka obala ebyokulya obala transporti obala nekomuwadde obe n'okweka ng'oli bukadde bumeka okitegeera so nga obukadde obubiri bulina ekyamakulu ennyo kye bwali kuyambye nga gw'omu ki omuntu mu bulamu bwo kakati nzuwange kaazirye Fulanka kati ate nze ngenda kusaba ekintu okikuba empaka gye kiggweera paka last kubanga nze wankuba ekinyegenyege niŋŋamba nange oba nkikole abantu tutya nnyo obuvunaanyizibwa okitegeera tutya nnyo obuvunaanyizibwa omanyi mukyala wange Vicky by the way nali simukwanjuliranga ate yaliko kubaawerekera mukyala wo kwaba abaaliko abamuwerekera yaliko kwali era nange muli mpulira ŋŋamba nkikole gwe teekawo niya fe tumulumbe fe tukole ki tumulumbe ekyo nakyo tumanye tukoze eki tumanye nti kiwedde nange byaggwa kulika Alexa jali eyo oba abobeza oba akola atya ekyo kulumba okwo Mami, kale,
Chenya galo kunga masiche ama inenze kujasikali chine ngeje chanyize mtima. Olawa, tuada wawelu nga tutude. Zenono umuwala gubale ita umukozi wa mpia. Nga ila tunyumiamu nga abantu ababere waka. Na hiyo oli anti, jeyavude. Na jambu kambu wabunji, na ngamba hii, abatu inache tuwa wakoze. Nga tete wali, emeli mjafetu wajimaze jona. Na mugamba vawa umagu na muingiza mmoju. Ngamba hichi chigena masu. Na nge nezi janga ngoberi rampola kwanga tebandaba. Nezi la wawelu kuruje mpulie chicha mugamba. Na genzo kuli angari kumuyombe salu, wacho nyumia noyo mwala mbu, manyecha kuleta, saa kuleta kunyumia na ye, toi na kuogina na ye kaboli mukama uwe. Oshite gira. Ngamba hizi tuwa mkulati. Atenze nuri omwa, nesi tubeda tunyumia mbu nyumia, nga unobeda ungane weboa. No nyumia mu no mu. Simu gama ndi kulachi na kulachi. Wati ya kuyombe seza. Elaya zina jawo oligwe ya leta. Nene ngamba. Chenye chucha, chiche chimutu usa kwecho. Katindi ya niyulawa. Okina kusigalo kwa leche ila chova doko. Kupange webyo na inza nukubabi kwa langanonya waku jira kwa utalo. Kwa kwa gira nori omuwalo ufawo bato yogedena he. Mm-hmm. Kuveda nebo ya ita na janzi wanari mbeda wo. Walu wa business ya mani nyeba gata. Te wali mpo zemili mjia waka. Theni mweso nyewe. Ate lolo la wakusanga na ina yomu gamba abuliro yomu wala wena ya kweso nyewe. Kwa bisede bisinga na veda kaka wala keka kunoonyo. Ela ya jana nebu zako, chinona nebu zako, wanumaze obanga, chibichi. Ela ni mvuti ango umutu. Nyenzo kuga manti kwe mweso nyewe no chukola te yena ata chisovolo. Kati omulundi omulalo mugamba na abuliro yomu wala we. Then, sigala ngokola choba dokula. Bwabanga abikuganya, gwe choba omanya inzo kubanga nonya wakugulida kwa lutalo. Toyogira na ye muleke. Gwe kula choo ino kola echakule itawa. Atabi ya bintabina na kustressinga Livia. Haa, zinagane, ya kuga ambako mneo manye mbeleji wakawa. Haa, ya bintabina kuteka kupresha kubango yonae. Taina makulu gali yao. Hale. Haa, mko. Haa, mkwe bazizo obugeni. Kwa uro izibuliwe ntuka wano. Haa. Kyo nkola naye tenga nyinza kukolera chikati gwa fuka wa munju chito eh muko mwibalo mukolo mukolo kolo gwagen omanyu mukolo gwatu gwako mangu speed speed ne gwali mulungi gwatu gwako speed speed yawo gendo mu mwala yakala kuleta mulenzi wenda ne tukole chi twasobola kokola ah mu familia ya mwenzi to ne bukibo gwako kumachanga kya luna kulumu anti eh sente kastazi bawo atoba wetaka kutuza bantu mtu wa magezi Filipina magezi. Wabadi. Ah, mkutu wangila kuna nakuli. Ah, nienso nge senzo kundeta. Ya mwenye nazeletisha. Ya ngamba mwaya ukana. Shilabu ya vingamba. Nakubi na yugila kuna ye. Sachi mugamba. Nengo mtu wa mkutu nganja genda. Soke njugile ni mkondomi wange. Ngo mtu wa mkulu. Ndabe dalamu wakulu kusala wako kutufu. Kusala wako liyao, siku kwa ndiba doku kutufu, nebo tukutuwa asala wako. Etzeru. Mwanyiza Leticia, Leticia nalimu wakala nyeo. Necha ikitutabu dene Leticia. Kukubaya nchi ya wambi liwandi kwa biyange, jebya wano. Kandinga ndaba angaya kalu kubba evimpi biyange. Nehiya tuke chisira nduza niedamu ngo mtu, na pita na kwa tebi wandi kwa biyange na avi. Kati na mwina kwa buzimuji. Kati wachi alibuzibu wana? Na ngamba gena. Nemu gamba aletisha tova wano. Tula ntubele wano. Nga mwagala. Mwuro mpozi. Ndozo anjizo kubana yenga la inyezi zizi ya liago bazari zisengi. Na gana. Kila na gena. Nine kumukolo wano namula vyeo. Namula ba wano. Nangi namula ba wano kumukolo. Nesi natege la bulonji. Ani ya muise. Oba Alexa. Oba mwara wangelidia. Oma iba kuata gana nyobo na. Mwanyise makogendo kutegela nti nyamati yano ze munyo. Nga naba ginyiba mazo jiba gabulango liku dining. Akati uinzo utamanya bili mchi yonu. Chitufu. Oba mwalaya uwe ya mwise. Oba mwanyoko.
wa attachment ye sigalawo ya samanya ani ya muleta naye kakati byonna ntinze katunange sikyadda mabega era sagala tubyogereko wakati nange plani zange ndala nnyo kuba sinza kubeererawo nzi bana bakazi abasigalawo tebammala kanange nteekateeka kuwasa muko genda kuwasa iye ati nabeererawo namanyira okubeera mu bantu bange ntyo nga ate mukwata oli mwabo kati mpuli abo bampuubaasa naye oli mutuufu abagenyi makondwe agavaawo agamu gaseguliza gannaago tokiraba kakati ebifo byabali mwe baava ate olina obijjuza bwekiri ate nze nabeerawo okukuwuubaala muko bannange Singa bagamba nti nonderayo omuntu atanyumiddwa mukolo mpaye abantu aba
bayinza okubula ng'osobola kujjayo omuyeka owolunyiriri naye nange nyinza okugamba ebiryo nenteekateeka yabadde nnungi naye omukolo abako nga batuuse omukolo negunfaako sikulimba atuukidde mu kitiibwa naawe kitiibwa kyabadde kitiibwa naye nze natuuse ekiseera nga ne byenjogera sikyabitegeera nga navuddeko dda toyonooleka n'obanga Benoni naawe natuuse n'okwagala okuyita poliisi nze jje ate nga kiki tolina kiwalabye ku mukolo wabadde supa tolina kiwalabye nga abako bazze sirina kyenalabye kyonoona mukolo pawulo omusajja ono kateregge yatubba tewamulabye sirika francis sirika